Age limit ye answer so si term limit. Ero mubaka ye na lete nongo sereza mateka geri okulo nanga temuli mu age limit. Oyabera akolera mu seven ne bwanaba wa opposition. Age limit esobola okusibira yo mu seven n'olunaku olwencha. Chokka de term limit ye wa mu seven omwaganya okuddamu okuvuganya ebisanja ebirala bibiri. Kitegeeza nti mu seven emyaka ana gyakufugidde tagibala tutandise okubala bupya. Ate nga tewerabira nti ebadde enkola y'okukyusanga amateeka wakati nga musemberedde okulonda ng'atalaba ye limusibirayo. Ono Museveni gw'oyagala okuleetera term limit tewerabira nti mu CA 1995 mwajjiramu etteeka lya term limit ebisanja birina kubeera bibiri. Bwe twali tutuuka mu mwaka gwa 2025 ng'alaba nti ekisanja kye kiweddeyo okulonda okuddako kwa 2026 agenda kusigalira ebweru yayita ababaka be n'abo abamukkiririzaamu. N'abatuma nti mugende mukyuse etteeka lino ekkomo ku bisanja liveewo. Kakati okutereeza amateeka mu Uganda ne bwe ganaayakagatte naye nga Museveni omuddugaza waaga akyaliwo. Wallahi obeera osenedde mu kisero. So ng'ate yo age limit musibirayo n'enkya ne mukulonda kwa 2026 tasobola kulabikira ku ballot paper. Lwaki temuleeta kitujjirawo Museveni lumu? Lwaki muleeta etteeka eritukuumira essuubi ng'ate ye Museveni akyaliwo? Mateka meka gaza chusa marunje nyo kuzama. Golo wazanti si ewa kumrenda chenda mwetano. Singate ya kwati wamu. Uganda tayari badense singa sema teko murunji kusema zinga Afrika. Kakati ya mateke ya gono na ato ya gara kugatereza wansi wobu kulembe zebwe. Mukugakola twayonona sente. Mukugamenya netuyonona sente. Mukugazzo yagala tuyonone sente atenga wachali wobusobozi obugazzeera galongosebwe singa gaba gayisiddwa mu kaseera kano. Tewerabira nti Museveni musajja asinga okwagala okufugira wansi w'essuubi ndi wadde namuko wakasitabuzaayo emyaka 10 gyokka agende naye tewerabira nti muba musembe 10 gye n'ayita ababaka be n'abateeka mu sente n'abawa ebiragiro n'abasindika mu parliament nti mugende muyise etteeka lino linsibira ebweru mulijjewo. Kakati ate ssaawa eno etteeka erisobola okusibira Museveni ebweru nga teyeewozezzaako lyeya age limit kubanga emyaka gimutima y'okuddyako nga ssemateeka gwe mugenda okuddamu okukola alaga nti n'ow'ekikumi asobola okukulembera eggwanga. Otherwise omuntu yenna nga ddala alumirirwa bannayuganda ng'omulamwa gwaliko gwa kununula bannayuganda essaawa eno yali badde afokasinga ku kintu kisibira Museveni bweru. Then ife twerongoseza ensi yaffe nga Museveni amaze okugenda ono n'ozuutya amateeka agatambula obubi naye ng'ate yagoonoona akyaliwo. Sooka ofokasinge ku kuggyawo omulabe then oluvannyuma osooka olongoose. Sooka ofokasinge okumanya baani abalinnyirira ennimiro yo then oluvannyuma osooka okabale. Naye essaawa eno ne bwe tunaalongoosa amateeka gonna ne gayakaayakana ng'essaati ekkanzu y'omuwarabu etaliimu yadde essanda n'erimu nga Museveni akyaliwo gajja kutonnyamu amasanda. Tewaliwo kintu kyonna mu Uganda olunaku olwaleero ky'osobola okutereeza wansi w'obukulembeze bwa Museveni. Batugamba nti abantu bwe balwa bonna bafaanagana. Kakati n'amateeka amalungi olw'okuba nti alina okugateekesa mu nkola alina kubeera gavumenti ya Museveni olw'okuba Museveni mubi galirijja galitandika okumufaanana kubanga ye mubi era tasobola kutwalibwa amateeka malungi kubanga ne mukusooka twalina amateeka amalungi. Naye olw'okuba nti ye mubi yajja n'agajjabulula yajja n'agajeegula. Kakati puloguraamu yonna omuntu ayagaliza bannayuganda era omuntu ayagala bannayuganda yali gikubye ng'asoose kusibira Museveni wabweru nene mujja muzunga mulinga abasenera mu bisero. Anti, nze nga nz'oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba madde ndi mukuleeta ennongoosereza mu mateeka g'ebyokulonda era akalulu kalangirirwe mu kifo awo era abasibe balonde era ab'e Bulaaya balonde era ekkomo ku bisanja likomewo. Nedda wonna weetoolola weetoolola naye nga siraba mulisibirayo Museveni wabweru. Omuntu yenna kakati asobola okundaga nti ali mu kuteesa mu paalamenti ku kutereeza amateeka g'ebyokulonda asooka ndage age limit kubanga eyeeterawo Museveni ku mpingu. Age limit eyeeterawo Museveni ku mpingu naye bw'ondeetera ebya term limit Museveni akyasobola okufuga emyaka etaano era
namara nachusa. Kakati omuntu yenaya galo okutuyamba musibire Museveni wabwe wave mu byobufuzi bya Uganda. Omukono gwe guve mu byobufuzi bya Uganda kubanga toyina assurance jompa nti bw'okomya awe komo kubisanja ng'okulonda kwa bbiri abiri mukaga tekunnatuuka Museveni asobola okunkakasanti ekisanja ekirala kimu oba bibiri bimumala. Kubanga ne mu 1995 twali tulowooza yunatuukira omwaka gwa 2026 agenda kuba afuza emyaka abiri ekyali kitannabaawo ndowooza wano omuntu okufugira emyaka abiri mu Uganda ekyali kitannabaawo era nga tulowooza nti agenda kubeera mu kufu era kyatugumyanga ne bwe yakolanga ebikolobero byonna ne bwe yatundanga ebintu eby'enjawulo eby'eggwanga byonna ne bwe yakolanga obusosoze bonna ne bwe yattanga abantu bonna twagamba kasita obukulembeze bwe buliko ekkome ekkomere bwe lyali lituuka n'agamba nti tuwanvuye ku mukono tugolole ku mukono kakati nfuge ewatali kkomo ku bisanja ne tugenda mu mwaka gwa 2017 ng'alaba emyaka gitandise okumutimawa n'ebyo n'alijja kati toyina bukulembeze bw'ogenda kutereeza butambule bulungi ng'okyali wansi w'obukulembeze bw'Omuseveni. Soko ono nyeteke lisibira Museveni wabwewe bila tujja kwetereza mpola. By the way, tewali kujja kwetaagisa kutereza mateeka nga Museveni agenze. Ebirala bijja kwetereza mpola era bijja kwekola mpola kubanga endwadde olukonvuba luba luvuddewo kyekinaalemesa Uganda okuddamu okujinjimuka. Naye mu kaseera kano musenera mu kisero. Mu kaseera kano kye muli mu kkola musenera mu kisero. Tegayikamu ate nga gye mugenda okukoma okumala obudde okulwa ku mudumu kubanga mulabanga agatajjula naye ng'ate mwerabidde nti gayitamu gayika. Omuntu yenna essaawa eno nga ddala okolera abantu ng'oyagaliza bannayuganda egirimiti ye ansa kubanga ye ebimala lumu. Ye Museveni emusibirayo wabweru lumu era tafuna na maanyi yadde n'obuyinza okuddamu okugolola omukono gwe okukwata mu ssemateeka. Naye bw'okomyawo egirimiti mu kaseera kano egenda kulya ssente y'omuyi w'omusolo. Wakati awo waliwo abagenda okufiira okubanga Museveni mumumanyi ye musajja asobola okumenya amateeka okusobola okuyita mu mateeka okugenda okumenya amateeka. Ne bwe kiba kimwetaagisa kutta asobola okuyita mu mateeka okusobola okumenya amateeka asobola okukikola. Kakati sooko ojjewo Museveni. Sooko sibira ono Museveni wabweru. Nga tonnasibira Museveni wabweru etteeka lyonna lyonaaleeta ne bw'oba olifuuye kalifuuwe yenkana atya ligenda kuba liwunyanga kazambi. Musajja yeererejja n'ayogera byagenda okutereeza mu mateeka g'ebyokulonda naye nga egirimiti talimu ate nga yesibirayo Museveni ebweru obutereevu ne mu kulonda kwa 2026 n'atalabikako naye ye gye yeesibyeko lwaki teweesiba kutya egirimiti. Lwaki weesiba kutya ttaamu limiti kubanga ffe Museveni atusinye n'olunaku olwalera atusinye buli lunaku Museveni lwamala mu buyinza Uganda edde emabega emyaka etaano olunaku olu kakati oyagala tumwongere emyaka emirala 10 Uganda egenda kukonziba emyaka emirala emeka ate ng'era tetuli konkosuwa nti eyo yo ttaamu limiti taddemu n'agitaataaganya kuba gye twagala okutereeza yajja yatereera naye neetaataaganyizibwa. Lwaki tuddamu okugitereeza ng'omwonoonyi waayo akyaliwo olowooza nti yafudde oba omwoyo gwogwo ogw'okwonoona gwaweddewo olongoosa ennyumba naye abaana abagiyingiramu ebigere biddugala okanya kwera okanya kusimbula naye ng'abaana abagiyingiramu ebigere biddugala sooka onaaze ebigere by'abaana olyoke olongoosa ennyumba. Otherwise bwona alongoosa ng'abaana ebigere bijja ddugala ogenda kuba ofiiridde ettayo ziraka ogenda kuba obonaabonedde bwemage era buli budde ogenda kubeera mu kukutama. Museveni gyakoma okubaawo buli lunaku tugenda kuba tukubampawo okukyusa ssemateeka. Museveni gyakoma okusigala ng'akyaliwo buli lunaku tugenda kuba tukubaganya mpawa okukyusa ssemateeka kubanga buli tteeka erikyuka oba eriba likoleddwa liroteetingira ku Museveni. Gwakola okola kulwanyisa Museveni ne Museveni byakola akola kwekuumira mu buyinza then lwaki amaanyi tetugamala mu mateeka agasobola okusibira Museveni wabweru omulundi gumuffe tujja kwerongooseza. Museveni ng'amaze okugenda ebintu bigenda kubeera automatic
Ero mubaka yena tuwale teka mparlamenti watewe limbise mu opposition. Nengo olitute ogamba olitute kulwaba na Uganda. Soko ndage age limit yeri wa. Bine vya tamu limiti vya chisiru vya mulimu. Vya chijega. Musima nyaba sibe balonde. Vya chijega tewali yomu sibe. Ayagala kulonda. Ngo kusingo kugena mkote omulamuzi naba yunga teyafiri. Dua balamuzi vya Uganda yibafiri watu ozesewa. Abalamuzi we Uganda webanyi igamu neba babu bane bachala babu towoze sebuwa. Abalamuzi we Uganda beba kula chitowoze sebuwa. Kakati tewali musibe cha ya gara nga kusinga kumuangu jirizako mbele ya kukula musibe. Obaya kwe jeliziwa okuva musibe teli musibe misinga kulonda atalo ndere mwabali yebo yebo ya gara ulimusiru. Mukakati echisivu abadayaspura tebalo onda guba gambia konti bako mplininga wagara nyo kulonda. Mwate buli kalulu kalangirirwe awo wenyini we bakalondodde buli joba kalangirira wa kitaawo era buli joba kalangirira kubanga olumalo kulonda nga batandika chagulanyi Bobi Wine chagulanyi Museveni chagulanyi ne muvao nga mutegedde ndi polling station yenu tufunye wo bululu bumeka ne mwegattira kubanga neri mwina wa agent ba mwe kubire simu nti abange e tufunye bumekera mana tunobo babubba. Nobu babu baka kati gobongandi district yefu nobu yinza. Na amani agala ngilevi vude mkulonda koba president olaba. Ne polling station yobu yinza buzirina. Kubanga wanoba uwe wala kubibwa. Jitugate evi vude Masaka. Tugate evi vude wa kare Museveni atulage wa watu bide. Ne hate uwele bide. Nde ya tugate evi vude ku polling station izezenja ulo. Mu district izezenja ulo. Era namala na bomu ndu omu bi. Abane kwa atu dena ye. Woba deto chimanyi. Omutu omubi asobolo kubango. Omutu nuhuli deboti kubanga. Omubi taina nsonyi. Abamu nekali nebo wana nete geleza chicho nangolo uredo chimanyi. Inti indimu bi. Omutu omubi taina nsonyi. Kakati Museveni. Nebo wana tete teka gwempuga nga bugamba. Ngalira angirira wangu demo district. Elaviso kuchuku. Olaba evibadebida angirira wangu deku polling station. Bibadebi chuke saa wenu. Evyo na weirimbika mubi erimbike. Okula gensi na okuze chifana. Banange opposition weri. Banange abakaba opposition. Banabebago wa munupu. Baina mwensa. Elai bale sama teka. Agagalo kugwa Museveni. Toina teka liolese. Ngali juna banana Uganda. Ngali agala kugwa Museveni. Na inga ate age limit. Ojisiri de wabweru. Age limit kakate saa wenu. Ye answer. Age limit mochisera chino. Ye nsonga. Ero mtu ye na ulilante agala kutujuna. The wet or don't beat around the bush. Tukira ku age limit tukubenga lukubanga nencha limusibira yo wabweru na ye mleto obuteka teko wa kodina obulabikango obulwanyi sa Museveni na inga atina ye Museveni muri munda akimanyi nti buyamba muyambe muna Uganda tati aswa gumikiriza Museveni ya denna kwe bili oba ya doluna kulumu kati ya gara Museveni agumikiriziwe miyake emirala kumi. Emiyake emirala kumi Museveni jetu watu mgumi ikiriza. Atenge late tulikonko shuwa ndio babwe jigwa kageno mjega jena gagenda fa abo bafa. Abo bafa. Gwe bintu bibali ya kulwalifa. Haa emiyaka te tejimusobozesa agenda fa kitawe ya fira kwe mikabu bawangazi. Abantu abakolobezi babe era bawangazi tetuyinza ku running gwanga nga tuli running era kulinda kufa kwa muntu kitegeza omuntu oyo aba wamanyi n'okusinga gwanga omukulembeze n'ojja n'okola statement tumugire bugizi tamu limit goloza chaweze emyaka 10 kunsi nga Museveni gwanga tuli running era kusinzira kudirwa alifa. Nga na mateka, tetuja agachusiza kutitufu, tugachusiza kudiru alifa. Museveni muntu ye naka kata ya galo kumutja mubu yinza. Anseri emu, kumusibira buwewe. Kumusibira buwewe. Na ata damu kula vikira kubaloti pepa. Kakati ye narete nongo seza, mumateka gebi okulonda. Nga tolete demu ya age limit. Yeko lera kugambi enti olinge mbua. Yeko lera kugambi. Nti olinge mbwa. Echibuzi echilala. Pana abachise babantu. Baita mubantu bawa. Okubaba gire biro oze. Yoba yabi baga kuruwe. Mpuga yafuka constituency yechimanya.
Mbuga yafuka constituency ye Chimanya. Eh? Ya yanyendo mukungwe. Ya yafuka constituency yaita wo luchiko. Abantu bamubulira amateeka gebagalo okutuusa ne gebagalo okutereza. MP omulamba n'oyimirira mu bantu ng'osinise n'amannyo mbu nze wennetenedde. Nze wennetenedde. Tewazze yadde okubeebuuzaako. Wabula ggwe wataddeyo buteesi nsonga n'ojja kubategeezaako. Nze wennetenedde. Ekiyenje kimu kiri ku mitwalo gy'abantu kyagala okutegeera. Then bwe watunudde lwaki tewazze n'obeebuuzaako nabo ne bakubuulira bye baagala obongereremu. Yes.